Yes, Cooper Jamidia, insonga bazitaddemo omukulu Bobi Wine. Ate twalabye omukulu David Kabanda, oluvanyuma olw'okuvaayo ne bamulabisa ng'ate mwatu bwe yakwata omukozi era okukakkana nga omukozi amuwadde olubuto naye n'agaana okulabirira omwana. Ensonga omukulu ono David Kabanda ate nga ye mobiliser oba omukubiriza owa Muhoozi ye yavuddeyo ate n'atandika ozipininga ku Bobi Wine. Kabanda yavuddeyo n'agamba nti omukulu Bobi Wine n'abasajja be ba homosexuals abali mu diaspora bo be batandise ekibuuzo ekyo olwo nga bagala kumuteekako bunkenke olw'okuba nti alwanyisa ebisiyaga mu ggwanga erya Uganda. Omusajja atandise okwekwata ku bisubi naye nga ye kyamulidde dda era essaawa yonna abantu batandise omuteekako akazito okutandika okulabirira omwana gwe yazaala mu mukozi owa Anita Among olw'ensonga nti yakyalako mu maka ga sipiika wali ekololo ate mu kukyalayo yavaayo akulusanyiza omukozi kukakkana omukozi adduseeyo naye nga ali lubuto era ne bimulemerera omukulu David Kabanda. Tebyamulemerera just kwesuulirayo gwa naggamba bisajja ngaabi Bruno K tebyagala kulabirira baana era mu mbeera eyo kati okwekwata ku bisubi atandise opininga aba Nuupu mu diaspora kutadde ne Bobi Wine nti Bobi Wine n'abasiyazi be be bavuddeyo n'ekyo ekibuuzi ku Easter kwennyini olombo batandike okwonoona erinnya lye mu maaso ga bakama be omuli omukyala Speaker Anita Among kwotadde n'omukulu Muhoozi Kainerugaba naye ne wanekwata ku bisubi bwino ye bamuggyeyo dda atandike kulabirira mwana we ave mu malala naye nga Progen Media likinga gwe omupya osubscribinge na tera tweyongereyo.